nano mwandikedde ku ovo yanzijukizaamu nesijja kyogera ku mpewo abaana kyebagamba eri mu kuziika Girinya nti Bavuut Soldiers bakuumye byana mama yokeza muli tukubisa emiggo nga tuba kooti baza poliisi naye abaana bakola era naawe bebaza okola ki okuma poliisi ayi poliisi yali eri wansi so bagikuuma so King Saha Munange buli kimu tunakiikira tunayogera ki buli kimu tamina kwogera bannaye King Saha Munange yafubutusaawo okusala amalodi yaddawo ku studio wa Spice nagamba ye kuva ggulu kale kuva concert yo naye agenda tembeya tickets zange Munange agenda atembeeye tickets yatunzeyo yadde neemu amaanyi g'amaanyi sigekagira amaanyi kano teyatunzeyo yadde neemu kagenda ne katuula wakati mu waya we zeegattira n'endongo ne kagikuba ne kabaza n'abantu we bali bwatyo bwe kyalabise nze mu ddakiika bbiri nagenza owulira aye bamukutte naye tebamukutte mutala wantu wonna bamufulumiza bufulumya kibuga okukakkanya kavuyo kubanga abantu kyasukkulumye so kaakati bw'obanga oli eyo nga weepima kayimbi kaako yagambye it's unfortunate we couldn't make it through as we planned due to security reasons, but all in all, the mobilization we tried was enough to spread the message. See you all on Friday. Okay. Ayinza kwate yatembeyeza ne mukitegedde ti ayina ekivula kikola ki and kyendowooza era ne ku security wise ebyandivuddemu manyi kati ng'omuyimbi ng'olina ekivulu ku Friday bw'ojjaawo ebiseera ebisinga abantu abo nga bubalabaawo bonna omuyimbi baaba yeetaaga bajje bamulabeko kakati yavuddawo n'atabe ku saha message yagitutte gy'ataatuuse ekituufu kiri nti nno this is not what King Saha expected in town yabadde amanyi agenda kiduuka nawe wakiraba ani yakikola I know. Yada mangeragera kiduuka ku kiduuka bannaye munguleko banange munguleko naye kyamutabuseeko. Yeah. N'abataamu labe ekigambo baakiwulidde nti ekibadde wali kibadde kikabuka. So kale Saha tumulinde ku lunaku olwokutaano basibone mugende mukole ki mumuwagire Kapera akyalojja nyonyi mulabyeko kadini so manyi Kapera nadde mugambye ebintu bibiri era nne kusaba